Mubife bilala okwetoloola eggwanga abantu ab'enjawulo nabo omwaka bagumaliddeko mu bifo eby'enjawulo omuli amasinzizo ebisanyukirwamu n'ebirala. Mu kisaawe kya Kagadi Modo abayimbi ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Omulangira Ssuuna bakubye abadigize omuziki ogubatabudde. Abatuze bano babadde basanyufu bazibu era batutegeezezza ng'omwaka oguwedde bwe gutabatambulidde bubi era balina essuubi nti na guno gwe batandise olwaleero gwakusukkawo. General omwaka 2019 tigubeere mwaka gubi, gubeere mwaka gulungi. Nkaitwe aba business kanyankora business electronics omwaka gunsangiro mu basipaka hano owa mugarwati ogata jaki baitu nituhuliza kigambo kya raga kikuteruza kasibante omwaka gusanye nkwata kapakura ati orede arakanyi naana ka kwankwenda kuja kubanja erede zino zitengereira mwindi mbazire banji kubano balabiddwako nga benyenyeza kugali benjole. Wabula essaawa ate bwe ziweze mukaaga bano balemereddwa okubwatula ebiriroliro bye babadde bategese nga kibatwalidde eddakiika 5 eziyise ku ssaawa omukaaga bwetyo poliisi n'esalawo okubibawambako ekinyizizza abadigize ne boogerera poliisi ebikankana. Eganya okubaluka naye ng'obudigizi buvudde ku ki busekyulite poliisi bwekuta alage nakuba faini n'emutwala. Kana tumanye wachamu kuti ukisegera acheshe ndaboye wachisuna kunene muzee mwana wewe ulikutamwekena wewe ulikutamwekena Steven Byaruhanga nga ye ssentebe wa LC ey'okutaano asinzidde mu bikujjuko bino ebyokumalako omwaka n'akunga bannayuganda okwongera okuwagira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olw'emirembe gy'aleese mu ggwanga. Kuliko gwe mbaganiza muhagira Pulezidenti Yoweri Museveni kandi obwire bwona nkwenda kubasaba mugumize muhagire na 2020-2021 arabemu asinga akaruru. Ebyokwerinda bibadde binywevu mu bifo eby'enjawulo omubadde ebikujjuko by'okumalako omwaka okuziyiza obumenyi bw'amateeka.